Wetuogerera nga government eri munte kateka eyokukola ennongoosereza mu mateeka agalambika ebibiina n'abantu ssekinnoomu abawola ensimbi nga kino kizzeewo olw'obufere obuyitiridde mu kuwola ensimbi. Kizuuliddwa nti abawola ensimbi bawola ku magoba mangi ddala ate abamu ne bakola n'abantu be bawola endagaano nti babaguzizza okukkakkana ng'ebyabwe bitwaliddwa. Embeera eno etuukira butereevu ku Baker Kisomose. Wetukubye amabega maka ga Baker Kisomose omutuuze w'ensaggu gwe baawola kadde akamu n'ekitundu manerenda n'ayagala mudduza obukadde bubiri mu 31 gye yamusasula kyokka ayagala kutwala makaage. Emboozi ye kagituviire ku ntono. $2,300,000 nga kuliko amagoba ga 80,000 mu myezi ena nga ge magoba ge nnina okukola ki okumuddiza. Kati bwe twagendayo kutuwola ssente yatukozesa endagaano eyantunze. Era endagaano eyo twagikola nga ne chairman waali nga kuliko n'abajulizi bonna abaaliwo ne tukola endagaano eyantunze kuba ye yagamba nti nno talina layisinsi emukkiriza kuwola ssente. Twasasula ssente ezo mu bbanga lye yali atugambye. Kati twagenda okuddayo okutuwa ebiwandiiko byaffe we yali apangisa nga takyabeerawo. Baker Kisomose alumiza Bernard Kwezera nti yamusasula ensimbi ze yamuwola zonna ne ziggwayo kyokka bwe yamala n'adduka ku kyalo n'ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lye. Okubanga agatugamba nti nno oba okutuwa ebiwandiiko byaffe yadda na biwandiiko bya kkooti ng'atuvunaana okumuguza ekifo ne tukiremeramu. Naye nga ssente ezo yazimpa mu 2014 n'akomawo mu 2021 ng'agamba nti namuguza ekifo ne tukikola ki tukiremeramu. Kisomose agamba nti Kwezera ayagala kumunyaga era wano w'asabidde abazira kiso okumutaasa. Namusasula ssente ne ziggwayo kati mu kuggwayo naye bulankanya kati n'akomawo ng'ate ayagala kutwala kintu kyange. Naye tubadde tusaba ku buyambi buli ayina ku buyambi nga busobola okutuyamba ku musajja ono kuba asinze nze kagwa ayagala okubba kuno ku kyalo bangi. Amina Nakiyemba mukyala wa Kisomose akola gwa kwoza ngoye ku kyalo agamba nti obusente bwe yafunanga yabukozesanga okuyambako bba basasule ebbanja. Njoza ngoye ku kyalo n'okulimira abantu n'ayongereza ku z'abaayina n'atwala n'asasula omusajja kubanga nange ekintu nali nkimanyiiko. Nakiyemba agamba nti mu kiseera kino amatu gabasula wabweru nga batya okukoonebwa abatamanya ng'amba. Zimunaayi kyensinza okutusinda wengena tuteeka abaana bange wano wenkumira abaana bange wanamenya ngenda kubeerawo. Ono yeebazizza omubaka wa pulezidenti Entebbe Hakimu Kiriggwa gwagamba nti yakyabayambye okubeera mu kifo kino. Era waladise Entebbe gye twafunira ku buyambi n'okutuuka akaseera kano. Naye kaseera kano tusaba buyambi gavumenti. Nakiyemba agamba nti Kwezera agenda yeewera nti omwavu tasinga musango era kino wakirozezzaako mu mbuga z'amateeka gye babadde balaga. Kuba ye omwami agamba ssente ze yateeka ku erosi ze yawa ab'erosi Kisomose Baker tasobola kusinga musango ku erosi kaabe mu kkooti ekajja nsi Kisomose tasobola kusinga musango. Bernard Kwezera gwe tufunye ku lukomo yeeganye eby'okubeera omuwozi w'ensimbi newankubadde nga waliwo ebiwandiiko kwe baamusasuliranga. Ekyo ssebo si kituufu. Kituufu tulina layisinsi tukkirizibwa okuwola era tukola endagaano ez'okuwola naye ng'ate tulina memorandamu yaffe yasosiyesoni yaffe nga tukkiriza naffe tukkirizibwa okugula ng'era tulina eddembe erikkirizibwa okugula lya ku mateeka gyeswa gatuwa. Abatuuze mu kitundu kino okubadde Jenny Nannyonjo n'abalala bagamba nti ky'ekiseera gavumenti okusitukiramu kubanga abawozi b'ensimbi basusse okubakaabya akayirigombe. Naye omuntu abeerawo okwoleza omuntu olugoye okukimira omuntu amazzi asobole okuliisa abaana be alwanye asasudde akasente akagumiikiriza n'amagoba g'omuteereddemu agasasule negwe n'okanya kwebulankanya kubanga olina abanene abakumanya atalina banene mu nsi ye tabeeremu. Ssentebe w'ekyalo kino Bulabi Nalubudde Damali Namala aliko byannyonnyodde ku nsonga zino. Yali atunda kuba y'endagaano eyakolebwa gye yakola kati emyaka giringa 10 nze simanyi value wangi
nze sebo sida banga kulisi. Abantu banji basanze obuzibu mbawozi b'ensimbi bano abakazi bwakira manelenda kyokka nayo bekubira enduulu gavumenti tefaayo esigala kyesirikidde ngasala mbo lya nsenke bamanelenda ne basigala nga bayinaayina okukira ku mbuzi eyasizza ekibya. Nze Richard Mwanje ku lwa BBC Terefayina. Ensonga za